أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله وبعد، والصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي أحيانا بعدنا أماتنا وإليه النشور. إخوة الكرام، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل وأحسنوا أعمالنا وأعمالكم. أيها الناس لعلكم تفلحون. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. تمتند الله تبارك وتعالى وينيني وينزا أوانيري دوبرا موفي أشاتو كوميا كسيرا بسيرا أوانيري دين تنونسيزا في الله أتلسيو مكسيرا أمباو كاغا أواتاليا ماني تشيدكو مبرا موفي mu byendya n'ebyokunywa n'ebyensula. Ekituufu tetumanyi. Amanyi wa kitiibwa Allah. Okeera ku makya nga amaaso tegalaba, y'amanyi butya muffe wakati waffe. Ani agenda okukeesa nga mulwadde? N'ani agenda okukeesa nga mugagga? N'ani agenda okukeesa ng'ali mu maziga? Naawe buli omu yenna agenda okukeesa ng'ali mu ssanyu. Ebyo biri mu mateeka ga buli mu nteekateeka za wakitiibwa Allah. Yateekateeka byonna. Abanga abakkiriza tuteekeddwa okusinza Allah mu butuufu okumusinza. Omutali kyekubiira yenna mu bulamu bwaffe. Awatali kubaamu na sayidi yonna. Nti nze kino bwe kibaawo sisinza Allah. Tobeeranga mwabo ne bwoba ng'obadde bulungi ebbanga lyonna tuteekwa kubeera nga tusinza Allah. Toyina bye weebuuzaako naawe ng'omuntu n'ogamba nti kaseera kayise, wayise akaseera kanene nga bantu bannange sibalaba, bantu bannange sibalaba nga tosuubira kuddayo kubalaba. Bangi twakula nabo ne bafa Allah n'abatwala gye tutagenda kuddamu kubakyalira olukyaliro olutaliiko kugenda kumubuuza nti wasuze otya. Bangi twawangaalako nabo ne balwala endwadde ennene ezitaliiko kuwona nga naffe tukimanyi nti tusuubira kubalaba nga bawonye. Naawe ng'okimanyi nti nali nkwagala nnyo ne munnange Allah yakutwala. Mu baganda baffe, mu mikwano gyaffe, mu bakadde baffe, Allah be yatwala. Nga kyakuyiga gye tuli, ffe nnyini twebuulirire nti naffe wagenda tuuka akaseera, mu biseera, olunaku, mu nnaku, nga naffe tetuliiwo. Mwana wattu, nga tuziddwa eri Allah.
tuina akaseera k'okuddizibwa eri Allah, tumwanjulire ebyo bye twakola, tumwanjulire bye tuzze tutakabanira mu dduniya muno. Bw'obulamu weebuli, akaseera kaabwo weekali, naye ng'omutonde oteekwa kusinza Allah mu butuufu. Ithen ab'ebitiibwa, mbajjukiza okusinza Allah mu butuufu okumusinza. Tuleke okubeerako n'ejjigi mu bulamu bwaffe, kufa tusange nga tulimu abo abakkiriza. Tuleke kubeeramu abo bagenda kusinkanibwa kufa nga mwana watu twakolako bye tukoze ne tulowooza nti tumaze okusanyusa Allah. Allah yakoola n'agamba nti ya ayuha allazina amanu, abange mmwe abakkiriza. Ya ayuha allazina amanu, abange mmwe abakkiriza. Ku anfusakum wa ahlikum nara, mulongoose munnyonnyole emitima gyammwe n'abantu bammwe beewala omuliro. Wakoduha nnaasu wal hijara, kubanga ebbanga ligenda kutuuka abantu bayingizibwa omuliro nga bagenda kwejjusa. Era Allah yagamba ku nnaku lw'enkomerero abagenda okuyingira omuliro, yabagamba ebigambo bino, yagamba nti ya ayuha allazina kafaru. Allah agenda kubakowola abagambe nti abange mmwe bajeemu mmwe abagenda okuyingira omuliro lwaleero, abalaba embeera ng'etabuse. Ya ayuha allazina kafaru, abange mmwe bajeemu mmwe, la ta'tadhiru alyawm, olwaleero temulwewuunya, temutya, temutandikate kwekangamu uko yadde. La ta'tadhiru alyawm, temwewuunya, temwekanga leero, temufunamu kubeera nga mulaga nti temubale temubimanyi, kubanga innama tujizawna ma kuntum ta'malun. Allah tabaraka wa ta'ala empeera gy'abawa buli omu gy'agenda okufuna ku nnaku lw'enkomerero kyekyo kyabadde ng'akolerera ebbanga lyonna. Abange abakkiriza, tusubire akaseera k'okufuna empeera yaffe ey'okubeera nga tusasula Allah mu kisiibo kyaffe, mu kwerekereza mu by'okunywa, mu bigambo ebyesittaza, mu kwekwata ku kuswala nga tusala ebbanga lyonna, mu kusoma Qur'ani kwe tusomye mu Ramadan. Abange mbakubiriza okusigala nga tusinza Allah ebbanga. Allah tabaraka wa ta'ala omutonzi wa Ramadan aleta Ramadan yagenda kusigalawo, tutambuddeko ennaku ze tutambudde, naye Ramadan takujjangako okubeera ng'agenze naawe n'omuvaako. Abange swala zaffe tezatulagira okubeera nga tuzisala mu Ramadan, tusigale nga tusala ebbanga lyonna. Abange tusigale nga tusala ebbanga lyonna, tusigale nga tusaddaako ebbanga lyonna. Omusiraamu Ramadan yagenda kuggwako, otuuka okumusaba ekyebitaano ekigula amazzi akubuuza oba yakukolera nga tasalikako musale nga bw'obadde ng'osaddaaka mu Ramadan. Abange tusigale nga tusaddaaka n'obulamu n'ennaku ezisigadde. Ithen abange ab'ebitiibwa, mbajjukiza okusinza Allah n'okusigala nga tumwekwatako ebbanga lyonna. Bwe tunaamwekwatako awataliimu kaseera, bwe tunaamwekwatako awataliimu kulinda kadde katono kagere, ebbanga lyonna ne tubeera nga twekwata ku Allah. Ramadan kyatuyambako kwongeramu bwongezi maanyi, kwongeramu bwongezi maanyi nti aa kyetukola twongeramu kusinza Allah. Ithen twongeremu kusinza Allah emirimu gyaffe. Oboolyawo tujja kutuuka mu maaso ga Allah, tujja kutuuka mu maaso ga Allah tumwanjulire ebye twetaaga, tumugambe Allah waffe tukozeeko kyetukoze, twakolako kyetukoze ya Allah, naye nga sikubeera nga tukikola mu Ramadan wokka. Tetubeeramu abo Allah be yagamba, yagamba ti Allah yagamba man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Yagamba omuntu agenda kubeera ku nsi ng'akola ebintu byakola mu kusaala, mu kusiiba, mu kusaddaaka, ng'alowooza abikolera bazadde be ng'era abangi bwe bagamba, munnange nze ndi musiraamu era ewaffe tuli basiraamu, nekimugyako okuyiga eswala nga bw'alina okusaala, nekimugyako okusoma Qur'ani nga tagisomye, n'abeera awo naye ng'agamba nti byakola abikola kubanga yazaalibwa musiraamu. Allahu akbar. Allah agamba man amila saaliha, yenna akola ekirungi kyonna mu busiraamu bwe, man amila saaliha,
akora omulimu omulungi fali nafsihi munanga agwekolera yekka yenna akola ekirungi mu kusaala kwosaala weesaalira wekka teriga ogenda otojja kulema kusaala ogambe nti abanaasaala banaakuwa ku mpeera yaabwe nedda naasiibye osiiba ku lulwo man amila saaliha yenna akola omulimu omulungi fali nafsihi munanga agukola ku lulwe abanga emirimu gyaffe fenna tugikola ku lwaffe man amila saaliha falinafsihi yenna akola omulimu omulungi agukola ku lulwe yekka yekka ngaosinga yeese kino n'agamba allah waman asaa na yenna akola ensobi ye yenna ajeema olujeema ng'ajeemye ku miti ku mateeka allah ge yamuwa waman asaa faalaiha waman asaa faalaiha na yenna ajeema ajeema ku lulwe bwe bwogenda nobba emiggo bajja gikuba ggwe waman asaa faalaiha naakola ensobi yonna agikola ku lulwe allahu akbar abange tuleke kubeera mu bakozi ba nsobi buli kaseera waman asaa naawe wenna ali wano ng'olina ensobi z'okola ng'omutonde munnanga ozikola ku lulwo obutasaala bagenda kunenya ggwe obutasiiba bagenda kunenya ggwe teri mulala gwe bagenda kumunenya atali ggwe waman asaa na yenna ajeema mu kubeera ng'asinza allah faalaiha abange abeera ajeema ku lulwe abeera ajeema ku lulwe abeera ajeema ku lulwe kyabulabe nnyo okubeera ng'okola ebintu lwa gundi agambye gundi ye ng'akoze bw'ati n'olowooza nti bw'otasaala kisala mwami gw'obeera naye kisala mukyala gw'obeera naye kisala kiraya nti bwe gw'okola naye oba akugulako ebintu wallahi nedda waman asaa faalaiha bwona agenda musaba bigenda kulumya ggwe allah agenda kubonereza ggwe bwona ayenda allah agenda kubonereza ggwe bw'otasiibe allah agenda kubonereza ggwe waman asaa faalaiha yenna agaana okukola ebirungi n'akola ensobi munnange bigenda muddira n'agamba allah wama rabbuka bidhallaamin lilabid allah tagenda kubeera mulyaza amaanyi eri kitonde kyonna teriyo kitonde allah kyagenda kulyaza amaanya ne baba wayogera ekigambo nti subhanallah ne baba wali ekyomisana ng'olidde yogedde bisimillah n'omaliriza okuya noga ti alhamdulilahi llahi ataamani haatha warazakanihi min ghairi hawli minni wala quwa ng'okimanyi nti akulisiza allah empeera yo wakugisinkana wa allah ng'era ogisinkanayo gwewekka waman asaa faalaiha na yenna akola ensobi agikola ku lulwe era allah tabaraka wa taala talina gw'agenda kulyaza amaanya yadde n'olunaku n'olumu ithan ab'ebitiibwa bye tukola tubikole naye tubikola ku lwaffe kyanjawulo nnyo okukola ebintu nga byabangi n'ekikyo ng'obwomu ng'olugoye lw'oyambadde nti lulwo n'okeera enkya n'olwoza bw'obanga oyingidde mu sola yingira mu sola ng'osinza allah ng'okimanyi nti esola gy'osaala yiyo owanike emikono eri allah ng'okimanyi nti ogiwaniseeyo oluwanika olwa nnamaddala ti allahu akbar ekituufu allah munene wuliriza okubeera ng'osaala ebigambo bino byetaaga okutegeerekeka n'owanika emikono ga nti allahu akbar ng'okimanyi oli mu maaso ga allah era ng'okimanyi nti esola gy'osaala allah yagenda oggiramula allahu akbar n'ozinga emikono wakati mu bwewombeefu obungi n'okakasa nti allah munene allah munene andabiridde allah munene anfudde omusiraamu allah munene mu buli kimu allah yasinga mu bitonde bye n'osomeddwe ga nti subhanaka allahumma wayawukana ggwe allah wange subhanaka allahumma allah wayawukana wabihamdika amatendo gagwe allah allahu akbar olwo oli mu swala osaala ng'eswala gy'osaala okimanyi yiyo watabaraka simuka munnanga erinnya lyawakitiibwa allah ligulumizibwa buli kaseera ligulumivu watabaraka simuka wataala jadduka wala ilaha ghairuka wakitiibwa allah teri asinzibwa era munnange teriiyo kituufu kyakusinzibwa okugjako gwe allah ng'oli mu swala ng'omanye eswala gy'ensaala nsaala swala yange wekka
ojja kusala gadibe ngalie muramallani netali ramallani otuke masoga Allah ngati tuina swala banji tusala musala ya femuli mufirimu osalo roza kaunga osalo roza bagenda kukuba migo osalo roza bakubanja osalo roza tulogogenda kwebaka ogenda okumalirize swala nga byonna byolowoozezza bijjuza guno omuzikiti ng'ebirowoozo byobadde olina bingi mu swala lwaki concentration omuntu asaana okubeera nga aconcentratinga ku swala ye kubanga swala yagamba mbaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama awwalu ma hisabu inda allah assala allah kyagenda okusooka okubala mu maaso ge swala alisangibwa ng'eswala yali nnungi emirimu gyonna gyebagenda gitwala nga mirungi kasitaana n'abeera ne shahada naye n'abeera n'eswala ng'erimu okusaala nga talina wuzu kubanga bagenda kukuba lwaki okimye eswala lwaki okimye eraaka n'ojja mu swala nga tolina wuzu waliwo abasaala ng'alina gwazze okubanja mu muzikiti waliwo abasaala lwakuba imaamu ayina omulaba agenda tuuka maaso ga Allah nga talinayo swala waliwo abasaala nga bayirayirizi naye ng'ate n'okusaala basaala aa si bwe bikola munnange bw'oba osaala tusaale nga tulina ekiyitibwa assalaatu dhaati lkhushuui walkhudur tusaale ng'esswala zaffe nga zirimu obugonvu obungi n'obwetowaze eri Allah tusaala ng'esswala zaffe nga zirimu obugonvu n'obwetowaze nga bwe tulituuka maaso ga Allah eswala tuligiwaayo ewa Allah nti awange Allah waffe twasaalanga waliwo abagenda tuuka maaso ga Allah nga balaajana nga baali basiraamu bagambe ebigambo bino bagenda babuuza audu billahi min ashaitaani rajim bagenda babuuza ma salakakum fi saqar bagenda babuuza abange nga mutaawa nga mukaaba nnyo kyekibatadde mu muliro sakari nga mulaajana lwaki muli eyo wansi mukaabire eyo ma salakakum fi saqar abange kyekibalese mu muliro nga mukaabire eyo ng'ate mwali basiraamu nga tubamanyi ma salakakum fi saqar munnange lwaki oli mukulaajanira eyo ayogera ebigambo ebigamba nti qaalu owange nze kubuulira lam naku minal musallin saabeeranga mubantu guno lam naku minal musallin munnange nyingidde muliro nali mubantu abatasaala nga kye kikuyingiza omuliro walam naku nutimu lmiskin nabeeranga ku nsi nga nnyina kye nnyinawo naye nga saagala kumanya beetaavu bandaajanira walam naku nutimu lmiskin saabeeranga mu abo munnange nabeeranga ndya byangezekka nga siwaako beetaavu wakunna nakhudhu maa alkhaidhin munnange nabeeranga mbeera mu abo abagayaala wakunna nukadhibu biyaumiddin kyaddaaki nabeeranga nimbisa n'olunaku lw'enkomerero yabeeranga alimbisa n'olunaku lw'enkomerero waliwo abantu waliwo abantu nga bo bali ku nsi kuno nga tebakakasa nti olunaku lw'enkomerero lugenda kubeera nga lubasanga olunaku lw'enkomerero lugenda kubeera nga lujja bangi bali ku nsi nga bagamba a ebyammwe byebyo bimwogera byebyo byebyo allahu akbar mwana wattu weyagenda okuyingira omuliro sakara nga teyeesiikidde kanyeebwa ithen abanga bebitiibwa mu mirimu gyonna gye tukola tukole emirimu nga tutaddemu obudde nga tutaddemu okufumiitiriza nga tutaddemu okwerekereza nga tukimanyi nti byonna byetukola allah tabaraka wataala kyaddaaki yagenda okubeera nga atulamula abanga b'ebitiibwa njagala tutunuulire owekitiibwa allah tabaraka wataala bye yatunnyonnyola mu bigambo bye ng'abitunnyonnyola tutegeeza ki ng'atutegeeza ebintu bino omuntu byatalina kussaako nnyo magezi ge nga tolowooza nnyo bijja bitya era biggwawo bitya nga tolowooza nnyo bitegeeza ki era bikomekkereza bitya aa allah alina ebintu bye yateekawo nga naye yabyesigalizanga bibye allah alina ebintu bye yayesigaliza
nga twetaaga bwetaazi kubikkiriza nga bwe bizze ne bwe bijjidde. Tolina kubeera ng'ate otandika kubeera ng'obuuza ebibuuzo bingi. Aa, ng'olina kubeera ng'okakasa bukakasa nti Allah ekyo yakikoze, ekyo Allah yakiinako okumanya, ekyo Allah yakiinako control. Aha, abaagala ebitiibwa, Allah yagamba atya? Yagamba Allah mu suratu Luqman, yagamba Allah mu aya esemberayo ddala, yagamba indahu ilmustaqim, enkomerero egenda okukola etya? Okubeerawo. Muno mu nsi tewali amanyi enkomerero egenda kubeerawo. Era omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yatugamba nti Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ye n'enkomerero beeriranye nga bw'olaba zino engalo. Segereza bali kumpi naki? Na kumpi. Nabbi we yajja yalinga enkomerero eraga nti eri kumpi esembedde. Naye bwe tutunuulira Nabbi bukyagenda, ebbanga likoze litya? Liwiseewo. Naye ng'ekituufu enkomerero ekola etya? Ejja. Naye Allah yagamba ebyo bibye. Indahu ilmu saa, ekisooka kya byonna tewabanga yakulimba nti amanyi enkomerero lw'egenda okujja. Waliwo yajja n'agamba abantu bannaye enkomerero etuuse, abantu ne balya buli kyabwe kyonna, ne balinda omwaka n'ennaku n'omwezi bituuke, baagenda okulaba nga tebituuka, naye ng'ebintu baabitunzetunze, baalidde bye balidde nga balowooza omuntu bye yabagambye bituufu. Naye ng'ekituufu Allah tabaraka wa ta'ala yamanyi ddi enkuba lw'egenda okukola etya? Yamanyi olunaku lw'enkomerero lugenda kubeerawo ddi. Inna Allaha indahu ilmu saa, eri Allah yamanyi ddi essaawa ya qiyama lw'egenda okutuukawo. N'agamba ekirala, wayunazzilu lghaitha, Allah yamanyi ddi enkuba lw'egenda okukola ki? Okutonnya. Bangi tuli wano tumanyi okuteebereza noga engeri olunaku gye lukedde nga omutwe guno gunnumira eno enkuba egenda ttonnya. Simanyanga engeri gye nkedde nga kale ng'ali ku ggulu enkuba egenda kutonnya. Aga amagezi tegakola wa Mungu. Nedda baaba, okwo kutegeera kwo si kwa Allah. Allah yamanyi ddi enkuba lw'egenda okukola ki? Okutonnya. Ekirala, tewali yasobola kulemesa nkuba. Mbwa mbwa amalibu bw'asinika amalibu, simanyanga ne gakola gatya mu enkuba tetonnya? Ogasinikira wa? Abalala babeera ku lumbe ne bagamba nti nno bo basobola okusiba enkuba. Abalala bamabuluka tobamanyi? Beeyogerako nti bo basiba enkuba, ng'ogisirangaani olemesa malayika kugireeta. Oba ogamba malayika nti leero enkuba tetonnya. Oba oli ku gundi, oba oli ku kakiiko akagaana enkuba okutonnya. Kale kambuuze, bwe mba muganye enkuba okutonnya ku lumbe, kale tukkiriza, lwaki temugaana nkuba kuddamu kutonnya nga mumaze kuziika abafu bammwe? Mereka kuba kubira mu kabuli. Allah tabaraka wa taala yamanyi ddi enkuba lw'ekola etya? Wallahi yamanyi. Tulaajana omusana, Allah lwasazeewo enkuba etonnye ekola etya? Naye mbabuulireko, Allah yeewuunyisa kuba ffenna buli omu ayagala lyanjawulo. Essaawa zino waliwo asanyukira omusana, owa katunda atunda akatunda musanyufu, akafiriji agamba aha omusana kagutonnye, eyasiga lumonde akaaba enkuba ekola etya? Aha, ayagala okwanika kasooli, yayagala muki? Kati olwo anaagenda ewa Allah yakola atya? Abamu baagala musana, abalala baagala nkuba. Kati Allah mwesonyiwe, akole kyakoze, yamanyi wawe kyetaagisiza. Allah tabaraka wa taala yamanyi ddi enkuba lw'egenda okukola ki? N'agamba wa ya'lamu ma fil arham, Allah tabaraka wa taala ekirala kyamanyi yekkanga yeewa nnamunigina. Allah yamanyi ebibeera mu nnabaana z'abaana z'abakyala nga bakafuna embuto. Yamanyi ebibeera mu mbuto z'abakazi baffe. Kale bw'oba weetenda obusajja n'obukazi nga weetenda obunene, genda otese ne mukazi wo nti olwaleero tugende tujja funayo omwana omuwala. Wallahi taliiyo.
mugenda musanyu lya mwenga bamugeze ngate mumenyi gwe mugenda kufuna Allah bawabu ki Allah bawabu wi era mukazi oda afuna olubuto omwezi gumu nakubuuza nti wange oloza munamuli muka baby ki mugambo li musiru nze manyi koina Mungu yasibokola ki Allah ya manyo bagogere kuzala kigala oba muzibe oba mulamu burungi Allah ya manyi obogera kuzala mulema oba tambula Allah ya manyo obogera kusibogada tamachi chagera kuzza poncha fenna tusaba busabi Allah nokere encha ngo saba Allah munanga kwa mwize buyo makera kumacha nga saba Allah amangwize ebyencha wa madadi nafsun ماذا تقصب غدا ومتمني تتعجل كبيرا قرآن شا ناقام الله وما تدري نفس ما أقام وما تدري نفس بأي أرض تموت الله تنيني لنقا تقام جومون تمني دي تمني نوا وغدا كبيرا في كامبالا omuntu tamanyi bbanga lyonna tamanyi nti agenda tamanyi wa wagenda kubeera ng'afiira abange ng'abatonde tetumanyi mu butamanya bwaffe wa tugenda kufiira tuyina kukola nnyo kubasaawa yonna tutambulira mu kufa bino wammanga bino wamanga nti riziki yo Allah agirina omuntu atambula ne riziki ye number one ne omuntu ng'akyali mulamu abeera ne riziki ye oba efaanana etya oba etya oba eyise makubo ki Allah ina riziki ye nnungi kyakubiri mu bintu omuntu byatambula nabyo omuntu atambula n'okufa kwe tutambula n'okufa kwaffe ssaawa bina boda boda gyotambula nayo esobola okutta motoka mutambulire esobola okutta emmere gyoli osobola okufa ng'ogiridde buli omu ebbanga lyomala ng'oli mulamu otambula n'okufa kwo ekyokusatu omuntu atambula n'emikwano gye w'otambulire osobola okufunayo omukwano buli w'otambulira wabeerayo Allah gwe yakutegekera nga mukwano gwo kyakuna omuntu atambula ne mulabe we w'otambulira wonna ogenda sangayo muki mulabewo ogenda muta osobola omusanga wonna w'otambulira abange bingi omuntu byatambula nabyo naye tutambula nga tuli bakkiriza nti Allah tabaraka wataala alim khabir Allah mumanyi mumanyi bwate mukenkufu Allah mumanyi mumanyi we mumanyi ate muki mukenkufu abanga bebitibwa ebintu ebifanagana ko bwebicho tubikirize tuberemu abakimanyi nti Allah yabimanyi yekka ngawo takkiriza ne tukiriza nti Allah inabye yesigaliza ngawo tutamulabanga ko ne tumukiriza ngawo talabanga ko kumubaka ngawo talabanga ko kumubaka bwetu tetukkirize Allah tabaraka wa taala yeesigalizanga ye tubeeremu abo abakola ebintu nga tetuyinaamu kubeera nga tunonooza bitatukwatako obaolyawo Allah tusiima tusaba Allah tusiima ebbanga lyonna tumusaba Allah tuwangaze nga tuli bakkiriza tumusaba Allah tusiime mu kusiiba kwaffe tumusaba Allah teekemu abo abayina mu nsimbi atuwa amaanyi mukusala ne mukumusinze ebbanga lyonna atuwa amaanyi mukumutegeera atuwa amaanyi mukumutegeera atuwangaze atwale nga tuli bakkiriza tumusaba Allah bitutegeeze atusa tutwala nga twale atusiima subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh